abana Uganda mwina mwina ambara musiza kasubire muri bumwe amanya ne dobozi masaba media channel wa masaba fosting omu kubasibe abacha were mba ne misango mu koti ya Uganda nako rwalero tubadde tuva tuzeyo mu koti okuulira omusango gwaffe ebutuufu kiri nti amazima gali nti bana abantu state omulamuzi amubuuzizza oba waliwo obujulizi n'agamba nti tebalina bujulizi tebalina n'abantu tebalaba abantu balina interest mu musango ne tusaba nze ne muganda wange Mumbya Hussein omusango guno gugobwe kubanga ebiseera ebisinga twono n'obudde bungi ate ne ka transport katumenya ate tuviira wala omulamuzi n'atunulamu n'alabanga tasobola kutuwa tasobola musango guno gugoba n'atulagira nti n'agwongezaayo n'agamba nti awadde state omulundi ogusembayo okulabanga bw'aba talina bujulizi ajja kuba agoba omusango guno twagala okwebaza bannayuganda mwenna abatambudde naffe oli ajja agamba lwaki tetutimba bintu bino nga tugenda ebiseera ebisinga twagala nnyo ne tukola ekintu ne tukimaliriza ne tukwata ekirala so leero tubadde tulina okudda mu kkooti atwebaza Katonda nti bwe tutuuseeyo n'omulamuzi akitunuddemu n'alabanga amazima tetulina musango ate n'atwebaza olw'okubanga twojjumbira nnyo kubanga ekisinga okuba ekikulu kujjumbira kkooti ezo kubanga singa tubadde tetugenda twandibadde osanga tufuna emisango emirala naye twagala okwebaza buli muntu ayimiridde naffe ekibiina kya National Unity Platform mikwano gyaffe egibeera naffe egitukumya twagala okubeebaza olw'ebintu ebyo byemutukolera njagala okuddamu okubategeeza bannayuganda nti tetuvanga ku nsonga tukyali ku nsonga era tujja kubeera ku nsonga mutubeeremu naffe tujja babeereramu njagala okubeebaza mwenna abatulaba n'abagenda okulaba akatambi kano njagala kubazaamu amaanyi nti enkyukakyuka tujja kugifuna oba tutya Mukama nga ye mubeezi waffe neeyanziza neeyanzege.